Okusinza okusibula omwaka 2015 n'okwaniriza omwaka 2016 okuteekeddwa mu lutikko e Namirembe kutandisa ku ssaawa 3 ez'ekiro. Kukulembeddwa mubika wa lutikko Reverend Wilson Kakooza wamu n'abalala. Okusinza kwetabyeko abakungu okuva mu gavumenti eya wakati n'ey'emmengo okubadde sipiika wa Buganda Nelson Kawalya eyaliko katikkiro wa Uganda Apollo Robinson Nsibambi ne mukyala we Esther Nsibambi n'abalala bangi. Okusinza kukomekerezeddwa ku ssaawa 6 zennyini olw'abantu ne bafuluma okulaba ebiriroliro ebibadde bitulisibwa mu bifo eby'enjawulo mu Kampala. Tutandika okusanyuka n'okwebaza nti omwaka tuguyiye. Tewali kawuko kukyali fresh oba badde. Tewali na bbala eyatuddeemu kuguliza bulina. Nteekateeka ki? Pulaani ki? Gyoteeseteese gye tugenda okusabira tubadde ogenda okusabira. Sulaiman Mutebi yakusakidde guli lino ku Bukedde TV1.